things, number one, which we see, any Ugandan can use them. For example, if it is a road, that road, a Ugandan can use it to transport commodities on that road. Olwaleero ekibiina kya NRM kitongoza manifesto yaakyo oluvannyuma lw'emyaka etaano gikimaze mu buyinza ku mulamwa gw'okukakasa ebiseera bya bannayuganda eby'omu maaso. There is a report which came up that after the giving of this 1 billion from the last financial year, most of the district engineers have become rich. So we are investigating. You may find this 1 billion, that's the money they are misusing, because we have had a few examples arrested in some other districts. Kati bannakibiina kya NRM Lugazi mu division ye Kawolo nga bakulembeddwa amamyuka RD Swebu yuko Kigongo Juma nabo bagasse ettaffaali ku manifesto era ono wasinzidde n'ategeeza nti ebintu President Museveni bye yasuubiza mu kisanja kino ekya 2024 omuli okukola enguudo, kuzimba amasomero n'ebirala bituukiddwako bulungi era mu division ye Kawolo enguudo zikoleddwa okutuuka ku bitundu 8 ku buli 10 songa te ebyobulamu n'amasomero nayo biteereddwayo mu kitundu kino. President zeyasuubiza mu division yenu ebitundu 8 bikoleddwa. Amazzi gateekeddwayo mu bitundu ebimu, amasomero gazimbiddwa mu bitundu ebimu, ebyobulamu mpise n'omusawo w'ebyobulamu n'asomera abantu. Wa manifesto wetuuse eya president mu byobulamu batadde maternity centers e Busabaga, nibateekayo n'ekizigo e Najjembe ne mu bifo ebirala mu division municipality. Akulira ebyobulamu mu Lugazi Dr. Bataba Saad ategeezezza nti emyaka etaano gye bamaze mu buyinza basobodde okugema abaana abawala ab'emyaka 10 endwadde okuli kansa, okuli kansa w'ennabaana n'ebirala. N'ekirala tusobodde okugema abaana n'abawala ab'emyaka 10 tubagemye against HPV oba cervix kansa omwa gwa nnabaana. Era mu budde buno eddwaliro lyaffe eno lya Busabaga ligenda kubeera nga ligenda ku mutendero gwa Health Center 4. Era PS yatusuubiza era kye tuliko baminisita n'abakulembeze ku mitendo egy'enjawulo bakikozeeko okulaba nga Center 4 ejja wano. Tusobodde ogula equipment oba ebyuma ebiri mu malwaliro eddwaliro lyaffe okugeza nga microscope. Tuyina olimpasa microscope ku ddwaliro ebyo. Tuyina oxygen concentrators, nebulizers zisobola okutuyamba ku balwadde baffe aba asthma okulaba nga buli kimu kitambula. Abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino be twogeddeko nabo baliko be batubuulidde ku nsonga ya manifesto eno. Basomesebwa ebituukiddwako era njagala okwebaza RDC n'abakulembeze abakozi ba gavumenti. Ebintu ebisinga obungi ebyenaremu manifesto ya president bitambudde bulungi. Pendi sente zetuwa tusobodde okuzikozesa obulungi naddala mu nteekateeka y'ebyobulamu tusobodde okuzza obujja eddwaliro lyaffe ery'e Busabaga Health Center 3 nga tuteekayo ebadde eddagala erikozesebwa mu ddwaliro eryo liva mu hospital y'e Kawolo naye kati twateekayo fridge esobola okuyamba abantu nti ne bw'oba ogenze ku budde bwonna eddagala libeerayo. Twagala okubakakasa nti wagizi wa NRM bukyalimu wadde mulimu ebyo ebiyitira ebitonotono naye tukakasa tujja kusobola okuzza ekitiweza kuja mu kyalimu mu buyinza era nga tukoleddwamu ku NRM.